Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukula mwesewa na famina wa Salam TV. Mujiba lejo naje mkoze. Tuwe waza nyonyi ni dara. Amanya zee Habibu Simakula. Ndine mkada wange Sheikh Abubakar Yusuf Musoke. Mpugwami ya fe inkola gana. Jitu wakala kubira ntu wangiro kuzimba. Tuwe wakala le mwesieno. Sheikh nkwaniriza. Hela mkusawuze kwa kula. Banna famina banyo yo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkada wa fe Sheikh Abubakar Yusuf Musoke. Mprogramu inkola gana. Tula kusalamu TV tunuli inkola gana mbeira nyingi. Fetukujuku sabi sani inkola gana ya fe. Siya muntu na muntu. Nebuli chutuko lacho na tuchukula anga waguliri waliyo subhanahu wa ta'ala. Kutuzimbi inkola gana ya fe. Nolwe nsonge yungo tunuli inkola gana. Sheikh abantu fi nzinawi. Naba labo naba tulabe yu. No. Tutambuli demu, sijo tambuli za mumu. Nenga, olwe chize chituduka ku. Zensa. Ensa, bulwe ziduka, wole ya wainzo kubawo, echi inzo kubawo. Katuwa gororo alo sheikh, otunulize mu kunsa eneisa ya abantu nenkola gana. Ndisinganze nina eneisa jeneisa mu ngekosa. Eneisa jeneisa mu ngateja kutula generationi. Eno maso china wechikosa enkolagana bismillahir rahmanir rahim chibuzo chirungi nyo enkolagana yonna okubanti enunji wakati wabantu muti okubamu Allah subhanahu wa ta'ala ensazino zoyogeddeko nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alumu yali ayogera kubukiriza na atugamba nti buli bidha wa sabuina shomba bulimu emitendera nsanvu nokusoba nagamba omutendera ogusooka ddala waggulu gwegwa okukiriza nti Katonda ali omu tiwali kisinzibwa okujjako ye nagamba omutendera ogusembayo wansi ngaate ddala era gulaga kuzimba nkolagana wakati w'abantu yagamba nti imatatul adha ani tariq kujja kintu kiyinza kutuusa ku bantu buvune n'okijja mu kifo wekiri wayinza okufunira obuvune nga ku lw'ekintu ekyo ntambula n'ensanga ekiyinja mu kkubo kijjeewo bw'osanga kano kebasibisa ku ibokisi akatasumululwako kebajjako omujja kakuba ne kajjamu amannyo kajjeewo eccupa nga eyatisa eri mu kkubo gijjeewo kyekya wansi kubanga olaba kirimu enkolagana kibeera kitya mu bukkiriza kiraga nti olina omutima omuyonjo okuba nti tofunye buzibu na kintu kino naye otidde obuzibu obunagwa ku mulala obunagwa ku mulala kubanga yajja kujja nga atambula takirabye ofunye omukisa ogukiraba kati bw'okijjawo kiraga nti oli mukkiriza so nga ate nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam era akugamba nti abakkiriza abantu balamu kubalabira oba enkolagana yaabwe kwe kuba nti balinga omuzimba ogumu ng'abamu be banyweza bannaabwe muhadisi enanaga nti balinganga kisanirizo mannyo ga kisanirizo wali esaniranga linnyo limu lyokka gabeera wamu ate bite bisinga agenkana muhadisi enanagamba nti abakkiriza abalungi balinga ebiyungo by'omubiri gw'omuntu whereby tiwali kiyungo kyali kirwadde ebirala ne bigamba nti kasita ngalo y'endwadde wabula engalo bwerwala oba erinnyo ne likuluma obankagere wansi kakuluma omubiri gwonna gufuna olusujjasujja olw'okubuguma okwo ate wali kitundu kiyinza kwebaka nti yeyalwadde mulala kati naba olabye obukkiriza bwe kibeera ne kibanga buli muntu alumirwa munne ng'omubiri guno wegulumirwaki gunnaagwo era ebitundu ebimu ku mubiri gwo bibiriwo nga bwebirwala totibatera ku bitundu bya bintu byebirwadde biba bigamba nti waliwo obulwadde obuzibu ku munnaffe omu tulinamu ekizibu kyawamu kati okiwulidde kaakati n'olwekyo okujja ekibi mu kkubo kitundu ku bukkiriza nakwati kye kisemba yeno wansi naye kiraga nti olumirwa banno nga bwe kiri nti omuntu mulamu omukkiriza tasuubirwa kuvaamu kibi anekituuka ku munne mu ngeri yemu takikkiriza
niwankubadde si yakitaddewo kuba nti kituuka ku munne. Kyewala yakugamba nti al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi, omuntu mulamu oba amaze okwewa eri Katonda ngaati ne banne baba bewaddeyo n'abo abatannaba kwewaayo, kubanga nabo basuubira nti bajja kujja mu kinywi kino. Kubanga Katonda bw'aba akoowoola tagamba nti okujjako ab'egindi obatagamba nti oba okujja abafaana bwe bati bonna abakoowoola. Kati gwe bw'oba okola ekintu eky'obuntu bulamu abantu bonna obakolera, kubanga tomanya enkya anaabeera ng'alinga ggwe sinakindi ayinza n'okusukkulumako. Kati n'olwekyo ensa kintu kikulu nnyo, naye kiri kyenjogedde kubanga wambuuzizza nsa. Nkulaza ekisooka waggulu mu bukkiriza, ne nkulaga n'ekisembayo wansi eky'okuggyawo ekintu ekiobulabe ku muntu. Kati n'agamba nti wal hayau shubatu minal iman, ensonyi nakyo kitundu muki mubukkiriza. Hakati ensonyi n'ensa onoobyawula otya? Batambulira wamu bebamu, onooluusa omu abategeeza muno. Yeah. Omuntu ayina ensa ateekwa okuba nti ayina ensonyi. Ensonyi ke kabonero ak'okungulu akalaga omuntu ow'ensa. Ne bagamba nti nti sijja kwenyiga awo abalala malo genda, kinkwasa ensonyi okukola bwentyo. Bwe kiba nga kimukwasa ensonyi okukola ekiro kifaanagana bwe kityo, that means ayina munda okulumirwa n'okusaasira, naye ennyini okwekwatirwa ekisa nti singa nkola kino kijja kundeeta damage nga nze omuntu. Nakitamwa n'atakikola. Nabi Muhammad SAW kyovulawe yakugamba, bw'obanga toyina nsonyi fasna mashita, oli waddembe kukola nga bw'ogira ki nga bw'oyagala. Ku lw'okubanga bino ensonyi ze zikuzimba n'obeera omuntu mulamu. Kati gw'omala okubeera ow'ensonyi onoobeera ow'ensa, n'omulala n'abeera bw'atyo, as a result mu community tuba tugenda okufuna the ideal community. Tugenda okufuna abantu nga bonna baki basaanidde. Byetwogerako bulijjo ye shariya, ogamba shariya olusaba mu kibaka lumi bakirabanga ekitemu ge mateeka g'eddiini gatuyigiriza engeri gye tulina okuwangaalamu ng'abantu abali awamu, buli omu nga takosa munne. Kubanga gw'oyina rayiti y'okuba nti bw'oli, at the same time nange nyina rayiti yaki y'okubaawo. Na buli kitonde kyonna Katonda kyatonda nga kiri ku nsi nga muntu munno kiba kiyina rayiti y'okubaawo. N'ebitonde ebirala mu mateeka g'obusiraamu biyina rayiti y'okubaawo okuggyako nga kiri inevitable nga kyekirina okukozesebwa okusasiteininga okwerawo kw'omuntu oba okubeerawo kw'ekintu ekirala. Kyowola baganje nabatondera ebiri mu nsi mataan lakum, nga byebyokubayamba okuyamba ku bulamu bwammwe okuba nti bubeera bulungi n'okuba nti bugenda mu maaso. Wali aniamikum, ng'era byakuyamba kuki ku bisolo byammwe byemulunda byemubeera nabyo n'ebyemutalunda, kubanga birina omugaso gw'ebikola ku kubeerawo kw'ensi. Kwekyotayinza kumanya nga bwe nakubirako ekifaananyi banagamba ggwe nti mu China nga bw'ogiraba bwekulaakulanye eri nga bakyali mu crude era, embeera eyaliawo etasobola kunyonyoleka bulungi. Mao Zedong buli kintu kyonna kyeyagala nga kitambule ng'akiyita revolution. Kati nkozewo revolution yakino, nkoze revolution yakino. Mu revolution ze yakola yagamba tukole revolution y'emmere. Nakola atya? Era China tesabanga ku mmere. Owamu n'okuba nti yesiiza ki? Abantu abangi. Naye Katonda yabayamba, kyowola bakulaakulanye balina amagezi byagamba bakole revolution yaki? Y'emmere. Bwe bakola revolution y'emmere, yabalagiranga okulimira mu communal areas. Buli bantu ba mukitundu nga balina okulaga mu buwandiike ebitabo emmere gye baalima yenkana ki, era ku yo batereseeko ki,
tichiyamba buyambi gwe kubagamba nti mulime mulime mulokumujja kubeerewo to... gwokola policy ate bwokola policy you nearly participate mukutuukiriza ekyo kyogize eki kyobagambye kati Mao Zedong neyo revolution yagiwangula yemmere eyemmere kubanga China tesabanga ku mmere naye nga yesinza abantu naye ate okikwewuunyisa omuntu ayina abantu abatono kwe kuba nti Katonda anyeenyamu Katonda we bati enduulu nevuga mmere ng'emmere tewali ate ffe ng'aba Afrika tujja kubonaabona nnyo lwaki bwe tutalabuke kubanga ti emmere ya Uganda ezzejjulukuka from area to area abantu abakulira agriculture ne ba police maker ekintu ekyo nsuubira nti bakitunulamu naye banaku kusamu nkola bibatunulamu kuba tebaza kubeera nga tebakitunula tebakiraba kisoboka nze wenkulidde myaka gy'enkaaga mu awo nkaaga late 60s nga mbeera bwayisa wali twali tusomera ngero ole ziyita awo nze ndaba ezijja wano wonna zivaawo omukulu eggayaaza zivaawoffe Bugerere Bugerere ivanga amatoke byonna khairati ebirungi byonna Bugerere nga biva Bugerere olwa oluvannyuma byakyuka ne waffe wabangayo naye nga ffe tulima nnyo kati Bugerere bwe yanafuwa ne baga nti emmere eva Buddu Masaka nevaayo nevaayo kati we twogeredde emyaka gino 89 n'ebbiri w'omuyingiriddemu ng'emmere evaawa Mbalala era nga bw'oyitawo oba ogenda kasensa oba wa olaba ensuku ze baganda ezigudde akaleka naye akati kitiisa okuba nti baabasondedde emmere kati ffe waffe kawunga n'okufa baafuddemu akati ebyo byonna byonna tutuyize eki nekyo tuwavuyizaamu tuli ku revolution y'emmere kati China ayina abantu abangi tagwamu bizibu bwe bityo akati bwabanga mukwano gwo kati naffe ne mukwano gyaffe balina omuga nti kino how do you do it okikola otya yati ayina n'abantu abangi afuna naye owabantu abatono nze singa nze mbadde nze naali kitaddeko amaanyi bwe mmala okukola security ey'okugamba nti waliwo atawaanya batuuze bange nga mbalabirira bulungi mbakuuma tomunyagaako kiki nga nkola security of food babeenekyokulya omuntu omwa security eno n'omwana security of food nga tayinza kusula nga abaana bakaabalwa nti njala si bulwadde wallahi toyinza kufuna bizibu ate owangaala nnyo n'abantu baabo naye omusajja oli kye yakola bwe yalangirira revolution eyemmere nogandi yagifuna naye wakati awo yali prosesi mu bye yakola to revolutionize side yemmere bajja ne bamukabira nti muzeeyi okulima tulimye nti ebinyonyi bituli bubi kubanga emmere kitegeeza muceere ebinyonyi biri omuceere bitwalako percentage nnene kakati kyeyakola nabaga nti kyembamukola nti nakyo mukikoleko revolution nayo nagirangirira yaki ku bantu kuteekawo bantu bakubamala ebi ebinyonyi webijja tibituula kati ababikubiranga bateekawo butesi tipa na loole ezikuŋŋaanya ebinyonyi ngaki byafa enjala n'obukoowu kubanga enyonyi kimanyidde bwekigenda nti Habibu kati yatuusiza emmere gye tulina okulyako nga bigenda nga biryakaawo nga biddayo eka nga bituula nga bizannya naye kati byabuukanga ewa Habibu ne bigenda ewaani nga byonna tebirya malebe amalebe kati ne bituuka okudda eka nga tebitaddeemu kimala bikooye ate ekiddirira enkya bwe kijja n'olunaku nga kifa kati byafanga nga balonda bulungi revolution ng'egiraki ng'ewangulwa naye bwe baabitta ne baga nti tujja kufuna emmere yaffe era ejja kuba nnyingi ne batamanya nti ebinyonyi bino tebyalyanga muceere gwokka byalyanga n'ebiwuka kati ebinyonyi bwe byavaawo ebyali birya ku biwuka bino ebiwuka ate byo byeyongera ne birya nnyo omuceere okusinga ebinyonyi bwe biryako okiwuliddeobuzibuwalanebujjaobuzibuwalanebujja kati Katonda yatonda ensi eno ng'obulamu bwaffe buli interacted gw'oyinza obutalaba mugaso gwa kintu naye ng'ate kirina omugaso munene nnyo gy'oli
tiwali kandaki yatonda abathan just kuleka bulesi yao just kuleka bulesi yao yachitonda just ngaba tumenda ku mboga kandata ina just buli kiyakola kiina secret behind it dwachi ekintu ekyo kigira ki Allah akiteekawo kakanda bino kutuba tuwangala ngabu yatutonda buli kintu kiri muki omugaso gwacho akati lyo ensaji nozo yogerako wagambi ensaji gira zitya zina role ki aha bwetubera ku nsi kuno tuliwo kusinza Allah subhanahu wa ta'ala naye ate byatuteekako tiyagamba ndi ntadde y'abantu miliyoni 3 oba 10 oba biliyoni mekati mundi kumuzi berewo fe tujanga tujira ki nga tuzaala bwe tujanga tuzaala era olwokuba nti endowooza yaffe ejja ekula buli kiseera ekiddako n'ennamba y'abantu bwegenda yeeyongera so nga tonda ajja abajjawo ajja atujjawo naye aleeta abalala naye mu nsi jawo ne mukwongera buli lwaleeta aleeta bangi okusinga bajjawo akati nekitegeeza nti ensi ejja egira ki ekula olwokuba nti obusobozi bwammwe bwe bujja gye bukoma okuba nti bweyongedde nga n'abantu aleeta talina bakuryeti nga just buli ajja alina omugaso kati bwaba alina omugaso yola amateeka gano ag'ekisalaamu gakugamba galiwo okukola ki galiwo okuprotectinga ebintu nga bitaano enkolagana yo ne Katonda gakuuma yeddiini yo ne gakuuma yowa life obulambu ne gakuuma yowa property ebyobugagga bwo ne gakuuma the nasil endyo ku lwokubanga omuntu oli ati n'ebisolo olaba kuuma nti eyo bagiyita fresia oba mwena amanya ge muziyita nti eyo eba nnungi olulyo lwayo bweruti bwekibanga okuuma olulyo mu nsolo famin babi aula oteekeddwa nnyo okukuuma olulyo lw'abantu kubanga Katonda yakugamba nabatonda ne mbassaamu amawanga n'ebika musobole okumanya nti bano be baagundi the moment w'obitabulira nga tikikyali kiri nga bwe kikuumwa kiba tikisakisobola kubeera kyo ekigendera kya Allah subhanahu wataala kijja kuba kifudde bwe kibanga kikulu nnyo okumanya nti abo bannayuganda aye ne kibanga kikulu nnyo okumanya nti abo be bagisumu bannayuganda oba abalugwala kisigala nga kikulu nnyo okumanya nukiri yesooka abantu bano boyogeraku mwe bakolebwa bavaawa bwekibanga kikulu nnyo nga tikikulu okumanya nti abo basoga kiba kikulu nnyo okukuuma buli musoga ne famire ye ng'emanyiddwa nti yeeyo kubanga toyinza kumanya kigazi ngaakatono tokamanyi osobola kumanya katono yoba olaba anasil okukuuma endyo z'abantu okukuuma nti bano be baagundi kikulu nnyo gwe tokiraba ekikulaga nti kikulu nnyo tolaba nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallama buli lwogenda okumusomako nti ye muhammadi yaani bakuwalulira layini y'abantu nga 10 nabameka waali baddooga nti bonna basalaamu bonna tibuli babudala tibuli basalaamu yekka gwayatandikirwako obusiraamu naye bali bonna oyina obbamanya kubanga toyina ngeri gyona omanyamu muhammadi sallallahu alaihi wasallama nga bali togize eki nga tobategedde bwekibanga bwekiti bwekiri era nga ddala bwekiri hifdhu nasil okuuma ki olulyo kigambo kikulu nnyo kyova olaba Allah subhanahu wataala mu kukuuma ensa n'obuntu bulamu akugamba azaani ya layankihwa illa zaani layanikuhu zaani illa zaaniya omwenzi awasa mwenzi munne ku lwokubanga kuba bombiriri tikukyali alumirwa kukuuma nsa lulyookukuuma lulyo bwekubanga tikukyali then let them go beebo batambulenga ensolo kubanga ensolo bwemala okuba nti eyina bagyezadde omwana teddayo kulondoolayo tumulemu katuna atulaba omulungi tovaawo
tukomao. Tukakuli sayemu kumulako banafe otu wa kusalamu TV. Tujagana masa na programu ya fe. Programu enkola gana. Nga habibu sema kulani mkado wa fe Sheikh Abubakar Yusuf Musoke. Tumude Sheikh atuwade chokula vila kumukumu ulionteo. Munti ena Allah wa mwalo kudula antiba unoyevyo kumuli ya viva akoda. Ganti gwe seba alimu nyabu wa seba mkazi alieyo wa msaji alieyo. Ngoli wenye gide mjabu enzi. Wasa mwenzi muno kubanga mwecho kwa atuolu yo dundu kuma temusha achiriko. Ala batade. Batambule batu kubanga tu protectinga bana abache. Abalungi banu. Kwangala bana abalungi. Kansa tumujeko. Kansa boba batambuli ne wali. Tutemeko chujibadeli yao. Chuba umanyi yensi ye msi nambe mu yobu janja bimu msi yona. Uchimanyi. Yenambe mu byake byobujanjabi mu byobujanjabi munsi yonna nabana abalabula abo nabalinga abagenzi babungereza bani bagenda iyo nyirundi nyina babagamba banafe mu kikola mutya bwe ene kintu kiyakola oba kyali kirungi oba kibiya ne kisoboka okuba nga kyalimu obulungi n'obubi bwakyo nga sirimu yakatandika yemu kunsi ezalwanyise nnyo obulwaddo ne kye bakolanga nga balina gye babateeka abalwadde ne baganti abo babeerewa aho babeerawo wabaawo ekitatambudde bulungi kitambulire mu bovoka naye tubaleme kubalekawa mu bantu eno gendanga basasanya kubanga nakiriwe kyagala okufaana Allah baba yakugamba ndi ngoyagala okufuna ekintu gundi gano ge makuba agayitwamu okuchifuna. Kati gobosa zewo chifuna mungeri eri endala. Itali yo. Obato cha kulefuwa inga kubeena mubano kandabe ya gamba. Iti kitu kino chifunwa wechiti. Choba kuteka mwa isolation. Obeereri nebano mufana na. Hakati yeri aya. Omwenzitajira yachi. Omwenzi wasa mwenzi mune. Mwenzi mune. Elamu aya na gamba ndi alkhabithuna lilkhabithati. Walkhabithatu lilkhabithini. Ababi ngabami. Baba bia bachala na bachala ababi baba bia ababi simu bibwa bwa fresh abubibu libwa bwa bikorwa kan no lwecho chichiri chenaga tu bobono onokola ideal society wetaga okukuma abantu bonanga dala bakolerere echo nati wali kisinga ku kikulu mwecho nga kukuma ndyo z'abantu. Akati okukuma ndyo z'abantu byebichobola bwe baba bononese basi balekewe nga bakiri. Nga bali abononese badde mukaawe eyo. Akati bwe baba bano ababeera awamu waliwo amateeka oba ennambika gye balambikibwamu nga mwagala okubeera ku safe side mwina kutambula bwe muti. Mwerenga mutambulenga mukumi ndio za mwe mukumi ensaza mwe mutambulwe muti kiringa kabaga tuko za masanyalaza na ya masanyalaza atenga galinge nswera mabinyo ushiri aha chebaba kugamba waya bazita deli wayezo tuzigatta tusulaye chintu ekibisi neche gato jakola short circuit kijakola tobuzibu rona wojikola nawo jagendera mu Nibagamba amasanyalazi mboga tekamu, batekemu waya. Nibakuigiza, tokolachino, chukole voti. Kuroku banga, it is inevitable, toyi nza mutaba na masanyalazi. Despite the fact, nigalimu uzimu wago. Na yo getaga. Kadimu getaga uko, nibakulaga enkola, jonobe ilanago. Chovola baba kugamba, chenibadi tachakula milako, neche nyalo kugamba chechino. Omusajja n'omukazi nga siba Luganda kwegamba ng'omutazira munne peteroli na muliro akasawa yonna akaliro kano kagwira ku peteroli aha era omuntu okuma bulungi peteroli tewala bagatta omuteeka mu nyumba naye bw'obanga osobola omuteekamu nga tojja kusalizaamu muliro okuteekamu live nankani oyo muliro ogwo obatta osobola okubeerawo Nayo okwekuuma obulungi ng'olina petroli. Tomuteeka mu nyumba. Kuba tomanya. Bw'otoobe gwe nga gw'osaza. Tolaba abagenda okusena wali waayise. Ensene yaffe yemuruka bigudde. Amusitula.
Niyo kuba by instinct. Mulimwe ya manji nanti wechijira jayo mune kwa sigara na akoleza. Taki hende de mnuni mingi kusaba antubali. Ya haba akoleza sigara hui. Sigara hui. Na yato unatikuenda kugana kuwaka. Kuwanga abadde yale kusegere tuwe. Kuwanga ya abadde yale kusegere tuwe. Yovala baga nti prevention always better than chua. Yovala baga nti omuro kubandi onu muliro nono petroli. Bgeza ako bakuma nga bali distant from each other. Ochibuja sebo. Ayati bweba wanga kutambula. Yovala mboteka gano agechi salamu. Babu gandhi bakuba kutambula. Omuntu atalina muntu gwatambula naye tatambula distance yenkana bweti. Kubanga ajja kuva mu bantu bwakwatibwa ensonyi atuke mbata kwatibwa ensonyi wekanga akoze byatalina kukola ekita sana kanolecho omuntu tomugamba ndi amanyi analabira eyo wabula gwe kola wobyo ne bimuwonya kubanga tali olwa kumuleka kugwa mu nsobi. Aina guided and protected. Jehovah usalamu mkurani katonda akugamba. Gamba gwe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngogamba abakiriza ba kakanye amaso gawe. Ukakanya si kyo jogamba unyogere olwa lero. Tell them to control their eyes. Bafuge amaaso gaabwe. Nga balina okufuga ebitundu byabwe byonna ebyekitiibwa ku mibiri gyabwe. Ekyo kye kirungi ennyo mu kubakuuma. Singa bana controllinga bana controllinga amaaso gaabwe ne bakontrolinga n'ebitundu byabwe byonna eby'omubiri bajja kuba nga beekuumye. Bajja kuba bagize eki? Beekuumye. Obusiraamu emirundi mingi. Buku kumireno gatonda bakutuka kukola kintu kiri kibi tebulinga osamu tebulinga traffic police eya wano eyekweka mukona aha nokole ensobi bakwata nawani ko mukono njo manyi kyokoze mabega wali ye imira alinga nakola kintu tochikole echo aha atato sito saona muntu basa okiwandiko bantu okole bwachino kati omuntu yena akoze mwina muri bantu mwina amagezi oli kubanga amanya buzibu buyinza kutuka mu kifo ekyo. Nasawo okulabula. Alabulireri. Kati bwasawo okulabula nawe gwe balabudde olina okutambulira kulabula kuno. Noba n'okikola. Kati bw'okikola n'omenya etteeka lye bakulabudde n'okulabulamu. Then olabaga nti ono ayagala kwonooneka. Ne bagenda bwongera okusomesa. Oba bongera okusomesa gwe ne bw'onooba toyize. Kubanga bayinza okujja ku driving permit. Nga chokoze chinene nyo. Neba confiscating your driving permit. Oba neba jikansoling. Kari chia ambaba lala. Wanga wate majamba gana kufuga. Tumusa joli. Bamu kolaba tiwali. Tiba gende la kurumi ya gwe. Ni wangu wadechi bachi kurumi za. Nyinga tiba gende la kurumi. Tiba gende la kurumi ya gwe. Gwe. Mvaku mine. Evi na kuzino. Evi ni mkusa nyalaza nga bakula cooperation. Na yaba ruanya abenda, wana nomu wakoze kuburumba gani. Bibamu kubanga akasari, baka lekanga muku kubanga kajamuru, karumanyo kujamu kusengu kuingira kwako. Egeri yobu nyono jebube langa buturude. Anaye baka muleka mu baba mubaga. Mubaga. Owenda te baba mubaga anga. Baba mubaga anga. Ikakati obulumi obuli mukubaga mu akasari, bunji nyo. Na yetu bugumira. Kulokubanga tuine teka lya usulu figures na mkijuli spiritance ni kugamba. Ekintu ekibaamu obuzibu bwa mirundi ebiri. Obuzibu obu nafu tugenda nabwo naye nga tulwanyirira okuwona obuzibu obunene. Obulamu bw'omuntu buli mu kuba nti ajjibwamu akasaale kali kenjogerako. Ate nga kye kinene. Wabula owamu n'okuba twagala okuwonya obulamu bwe waaliwo obuzibu bw'obulumi bwe bamubaaga okumuggyamu akasaale njagala mu mbaaga ey'edda kubanga nabo baabujjangamu. Akati naawe wano ky'oba olina okumanya nti mu mateeka g'ekisiraamu tutunuulira nnyo ekintu ekinene kyekya community eriwo okusinza katonda wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun
Necho obuvunaanyizibwa obw'okulabirira n'okulaakulanya n'okuuma ensi ebyaweebwa omuntu, tukulembeza ekyo ne tuva ku kikyo gw'omuntu omu olw'okuba nti obulamu bwo, olina amagezi, wannyonnyolwa, tebakuteega buteezi, ne bakulaga by'olina okukola ne by'otalina kukola. Bwe kiba nga weeremererwa n'otwekontrolinga nga baga nti bamubaage. Kubanga yalemererwa. Yalemererwa, kintu kyo nti tebaba tibabonereza ggwe. Babonereza bayamba. Bayamba bali muntu balala butagwa mu nsobi eyo. Bukati wano obaokolanga kyakulabirako. Obanga kyakulabirako kubanga abasawo mu abantu basomene by'ekizungu teri afuuka musawo nga tabaaze bikere biwera oba obumyu. Naye Katonda teyabutondera kubaagwa. Nabwo bwagala obulamu. Naye ate obulamu obw'abantu buli abaavu ku bulamu bwaki? N'ebisolo ebyo. Olw'okubanga akugambye wa khalakina lakum ma fil ardi jamia. Nabatondera ebiri mu nsi byonna nga birina kubeerawo kuweereza mmwe bantu. If that is the case, bano abasoma obusawo tunaabafuna tutya? Tukuume obulamu bw'abantu nga babaaga obumyu, nga babaaga ebikere. N'ente zetulya nazo zirina obulamu naye zirimu okuliibwa. Tuyitunuza kutunuulira bulamu bwazo nga waliwo obulamu obw'abantu obusinga biriki obunene. Kati n'olwekyo mu busiraamu tufiirwa gwe omuntu omu oba tufiirwa ekitiibwa ekikyo eky'omuntu omu kubanga si buli nti abaakoze ekyonoono ekyo nti atiwa butiwa. Naye bayinza okusalawo for you to be humiliated naye nga abalala bagireki kyobala bakugamba wali yashhadi adhabahu taifatu min almuminin. Bwaba atuusibwako asibwako ekibonerezo ekyo abantu abawerako bateekeddwa okubaawo balabe engeri gyekimutusibwako. Si lwakinyumu, si lwakuseka bwakaaba, wabula b'okuyiga nti yenna anaakolaekifaanagana bwekityo enkomerero ye egenda kubeera ki bweti. Naye wano nga tebannakutuusa ekyo kubanga ekyo kiti ekigendererwa kati waliwo ebiranga ebikulabula nti bw'okola bw'oti otuuka ku kino nga poliisi bwekugamba nti awo bw'ovugirawo more than 80 it is dangerous not only kugwe wabula abakozesa oluguudo bonna. N'olwekyo bakugamba nti awo wavugirwa ataano oba oyina kuvugirawo mmeka ataano bakuume obulamu bwo n'obw'abalala. Kati obusiraamu kulaani kye babakugamba nga mwagala okuba nga muwangaalira mirembe kubanga tewayinza kubeerawo nsi nga erimu basajja bokka oba bakyala bokka. Kubanga ekigendererwa ky'okubeerawo kw'omuntu kiba tekijja kutuukirira. Okubeerawo kw'omuntu kuliwo by reproduction. Toyinza kukifuna nga waliwo omu. N'olwekyo abantu abo okuwangaalira awamu nga bakyali ku mulamwa era nga bawangaalira mu mirembe. Gamba abakkiriza babe nga bakontrolinga amaaso gaabwe. Era bakuume n'ebitundu byabwe eby'emiri gyabwe kubanga tibiriiwo kujaajaamizibwa mu ngeri nga bwe balowooza. Agati ekyo singa bakikola azikalahum kyekirimu emirembe gyabwe, kyekirimu okubakuuma nga balamu, kyekirimu okubakuuma nga batukuvu mu mibiri ne mu nzikiriza. Okiwulidde ssebo? Ekireese ekyo anti inna allaha khabirun bima yasnaun. Katonda abalagidde okontrolinga amaaso gaabwe lwakusinziira kuba ndi bulijjo Katonda munda ddala eri wansi awalaliga nti byakungulu nga tonnabanakuga Katonda amanyi ebintu byagiraki bye bakola. Kati n'olwekyo engeri gy'amanyi bye bakola n'ekibatwala okukola bye bakola akimanyi. Akati olw'okwagala baleme kutuuka kukola ebyo bitasaana kyava akuumira eno ewala. Abaziyirize eno ewala. Kaakati n'agamba nti gamba n'abakyala abakkiriza si basajja bokka abonna atwalidde wamu. Anti singa ayogeddeko sayidi gamba abakkiriza bakole bati abantu amaze ga ntinoza baganyi basajja. Abantu nga baisolo wanagamba. Nti ani asinga okuba nti aleeta obuzibu ki? Ku munne. Ku munne. Naa, kiva. Saidi zombi. Saidi zombi. Ne saidi eno. Kyovola, bakugamba gamba n'abakkiriza, abakyala abakkiriza. Nabo bakontrolinga amaaso gaabwe.
era bekuume nga mu butonde bwabwe. Seeka atulaba eri ayinza okwebuuza nti n'abakyala balina okontrolinga amaaso, mbadde abasajja bano bebalina amaaso agali sharp. Teri ate ayina liso anti buli omu bamugamba akontrolinga amaaso ge. Kasita gasisinkana gati communication yeye y'amaaso y'amaanyi nnyo okusinga ebirala byonna by'osuubira. Amaaso kasita gasisinkana buli omu negabeera nga tigyobulaba omuyimbi omuwalabu yakugamba nti bwegira ti fanazira kusooka eye contact fabutisa matun namwenyam kasimairo ako fakil matun kagambo famawidun tusinkana ddi ekidiraawo baba bagenze kiraki. Nolwekyo prevention is better than cure, better than cure. Amaaso gano kano gagambye goyina okukontrola kubanga toyina kirala kyonna kijja kuleeta buzibu kusinga maaso. Kasitagalaba gegaweereza meseji ku bwongo olabye otya bwongo naga nti not bad kimala akati bwongo bwagamba nti not bad emmeeme etafumba kigambo negamba we give it a try then after that we don't know akati kyobula kati nakukinaakumya eki maaso agandi gwe kuuma amaaso ekirala kyeyazaako kuuma yaga nti bwebaba batambula bekuba epafumu atajja kuleekaanira wala tebekuba pafumu wa ajja kuleekaana nnyo kubanga olwenza batakifudde akatambula ti munemwisiŋŋanya naga ti anyanyi n'akawoowo ako kempulidde kyovaagendereramu kuuma nsa nanjo akuuma nsa kyova ogamba era akugamba wala yadhuribu nabiki rujolina bwebaba batambula tebabigula nze nali ndowooza nti it is by birth by creation kyatambula abigula naye they do it on purpose bwekiri matu bwekiri ate kasita kugamba nti bagambe tebabigula ekitegeeza abakikolaekitegeeza bayinza obutambula nga tebabigudde natambula butambuli akati ekirimu ebyo byonna byonna sikugezaako kukakkanya sexemu sikugezaako butawa kitiibwa sexemu wabula kubalansinga nga balina kubanga tewali bwago bajjaga nti ojja kutambula naye bwoba otambudde entambulayo enaabaako kyekosa saidi erendalatolaba ne bwebabeera basajja oyinza okutambula nekikuwona kireeta obuzibu si mu mbeera eyo naye mu mbeera eyiyo ngagwe omuntu omusajja sigambako nti kubasajja banno yabaga nti waksud fi mashik b conservative mu ntambulayo olwokubanganetambula omusajja kubanga tejja kukona mulaino gyetwogerako wabula ejja kuleetukufuulaejja kufuula jabbar wala batambula banaswaga eswaga byetebifaagana bwe bityo ate n'olwekyo ensa kintu kikulu bino tukonyeko bukonyi byonna okulaga nti ensa zirina kikulu nnyo kyezikola mu kuzimba society eri ideal esaanidde bwe tuba twagala okubanga tutuuka ne tusomoka netugenda gye tulaga omuba kugamba otereeze entanda okola eki byonna byonna naye nkutereeza entanda bino byonna byonna birina okubeerawo ku lwokubanga byebikukolera conducive environment ensi wowanga lala wano nga watereevu nga tolina osobola okukola ebigendererwa byo aba omuntu bw'atambula nga agira kituka byakola ki nga abigula aba ayita bano bantu temulaba akati obusiraamu kyebaga nti tabigula naye kirala wala yubudiina ziinatahunna bulijjo omukyala kubanga omusajja kizibu abakyala okwegomba abasajja takes time bo baagala ozze oli otya gwani oyinaki naye olabika otya kikira kukola nyo akati kyova olaba emphasis eri kubo si kukubasosola lwakuba naga nti wala yubudiina ziinatahunna illa ma dhahara minha tebasaanye abakyala kugenda nga boolesa ebintu byabwe ebyebikikyala ebyenjawulo okugyako ebiri inevitable
Nea kati, ogenda na ulaba, usuma nyama ulile. Uwena uosuma na ganda, nabino biyaba deyo. Nabano ngabali mumbela bweti. Nabino biyaba deyo. Nebuli kwa kulaga, agena na kulaga. Ndiyo yaba demu katimba. Kati, bana atela dala, okutambulanga tebata deku. Olwo, tujua kutuwa tufude, mumbela, kandamu ya tusa. Eyomu ntukwa mfati sukiride, ebitonde ebilala yuna. Kwa nchukula ba, mudini zona, asamawiya, divine religions. Tewalye etali mkiswa chafayo cha Adam ne Hawa. Mbono muita Eva. Eva. Bonna basi. Na ye, bwebama lukununa. Ngabako ze chaba gano kolibwa. Kurane kugamba badat lahuma sawatuhuma. Besanga ngabali chi? Kwerere. Bali bukunya. Fabadaa yatufikani alaihima minwara kiljanna. Nibata andika. Okunoga ebikoola nga bwe bibika. Akati bwe kiba ng'omuntu ayalita ina lugoye. Yanoga ebikoola. Yanoga ebikoola yebike. Naye gwali mu mulembe guno. Ogujjudde engoye. Ogujjudde engoye. Eza ssente ez'enjawulo. Ate nga agambye nti togiraki. Era bw'onootunulira eddiini asamawiya. Toyinza kusanga mukamwawule nga tayambadde decently. Toyinza kusanga munani. Nga tayambadde decently. Toyinza kusanga ekifaananyi ekyabikira maliya ekiri yonna. Ng'ayambadde bubi. Bubi. Okiwulira? Kati ebyo byonna kubanga siri okudiscussinga kifaananyi kya muntu. Naye kubanga ye akissaawo naye nga olinaku akyambaza bulungi. Ekyokuyiga ekisooka okuvaamu kwe kuba nti tulina kwambala bulungi ng'abantu. Salam TV ebigambo birabe ero biwulide tuogedde kigambo kikwatagana ku roliensa ku kwatagana yabantu bonabanga yokutte nga Sheikh watu nyonyode ngalala byoyamba de buweisa kichikosa mulala then kigeza nti kolagana nonji nebo beeranga gosazeo kutambulanga botambudde ngabalalo bakosa kale kolagana nayo neri bantu banno ayi katonda wosinonji atusikanye Allah subhanahu wa ta'ala mundi omulala maso unafuchari bala mwabuli ya utunawangiru kazi ya kunsongeyo. Habisema kuna zima nge manya gange. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukuru.